تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نكوجو كذا سجام بانغ اليومنا okutenderezanga Allah olutenderezo olutaddeyo ebirowoozo olutendereza nga ddala lutendereza oluva ku ntobo y'omutima olutendereza nga ddala ntegeerayo nga ddala ye ndabayo yekka Allah yatendwa ne byatendwa nabyo yayogerwako ebimwogerwako nga ddala abiri ng'okubibeera kwe tekulina ntandikwa ng'okubibeera kwe tekulina nkomerero ng'okubibeera kwe si bipaatiike bwe buba bugagga la mugagga obugagga bwe tutasobola kunnyonnyola obugagga obuli mutulaka obugagga obuggule obutalina kkomo anti ye mugagga yekka yekka atalina bwetaavu mbiyitibwa bya bugagga ye mugagga yekka ataasikira kya bugagga kyonna ye mugagga yekka ng'ebyobugagga bye teyagula bigule kakati bwe tuba bakwogera ku bugagga bwe ebigambo bituggwako buggwi ndowooza tuba kubayo na njogera ndala ekyobugagga kiri wansi ku byali Allah kati bw'obanga oyo omwogerako omutendereza manya kakasanga nti gw'oyogerako mugagga obugagga obutalina bwetaavu mu bya bugagga talina gwe yali aguzizza kintu kyonna tasasuza va ku baana abatusasuza n'emmanju n'ompangisa edduuka ate n'emmanju n'onteega kakati gwe wampangisizza bwe njira mbitwalewo Allahu akbar abakuba bwakutusolooza Allah oba twandibitandikidde wa oba twandisobodde zaaki bwe buba bugezi tekinoloje Allahu akbar Allah ye ntandikwa ya tekinoloje ate ye nkomerero ya tekinoloje iqra bismi rabbika alladhi khalaqa aye ye kukubiriza ekutuma ekulagira nga nange tendeka okusiriikirira okwata buli kkubo erinaatuggusa kutegeera omulezi waffe mugamu ku makubo aganaatwanguyiza omutegeera alladhi khalaqa buli kyokubako eriiso yakitonda buli kyokubako eriiso kikye kiki kyeyatonda Allah ekitaliimu tekinoloje yeewuunyisa kiki Allah kyeyatonda nga kyo kya bulijjo otunuulira eggi n'enkoko ng'obwongo bw'omuntu ekituufu tebigatta eggi n'enkoko gwe bakulaga raw material nti eggi eryo ye raw material y'enkoko gyebiri bw'otunuulira ffene n'ensigo za ffene
tuina ya kuma kona katangaza kainzo kutunulira insigo ya fene nekatubulira bifene bisigaddemu alladhi khalaqa bulicho kwa keriso ya kitonda kakati ndoza ebyo byetuteekwa kutunulira bitwala amagezi gaffe bitwala ebirowoozo byaffe bitwala entegera yaffe omuntu atendereza omutonzi we olutenda nga ddwo talutenda yo kirala ezo ze aye zasoko kukka khalaqa al-insan mubiyatonda byonna ngo bitunulidde obyebulunguludde obyetolodde komawo ku muntu Allah yatonda omuntu namusettingira kompyuta mundawe omuntu ali computerized awulire bugumu era Allah namumanyisa kyateeka okukola awulire empewo munda Allah namumanyisa kyayina okukola ayina bwe yabiteekateeka Allah owulire obwetaavu bw'emmanju newe soola wekka mubanno ffe tutenda geti zegula zokka motoka simanyi osinzire n'ogikoleza ne rimooti geti eyeggula yokka ndoza nayo teriiyo wateekwa okuba yagiggudde gwe yerowoozaako ddi nti kati kanneggule n'ebiri mu layini eyo ebigambo byange bino nsika birowoozo byonna byange tutendereze nga Allah olutendereza oluyina ensonga bw'aba chemistry Allah ye chemisisti asooka chemistry sije batabulira tabulira ebigundi gundi ebyo mulabu Allahu akbar yamanya Allah bwatabula tabula nafulumya vakedo nafulumya nanansi nafulumya ebikajjo mu mbuzi Allah najjamu embuzi wakati wana kitto nejjuma Allah nakyugira mu yisima gwe toyinza tugatira nnyoko ne kitaawo n'otunyonyolanga bw'osiriikirira akafubo eyo mula bagita laabu laabu ya bulangiti eyalla sijja atabulira byatabulidde ne tufuna jjuma Allah wabyewuunyo wabyewuunyo abaye ne pulezidenti laabu yali bulangiti ne His Excellency labu yali bulangiti Allah natabula tabula kati emyaka tugena mwana yatabula tabula nafulumye kitonde kati emyaka tugena mwameka ate jinza nokusingawo ne saba sajja ne kati ndoza fena tuli chemistry we ndozo musomesa wa chemistry mulungi yandibadde atuzayo ku nsibuko ya chemistry abayizi bandibitegedde omusomesa wa biology mulungi yandituzizayo ku munabiology asooka omusomesa wa geography ndoze bigambo byange bino bitegeza nti buli somo lyonna litegeza Allah twali musomo gutali gwa dini fe tutabigatta ensobi wejjira ofunanga yakadde noyogere kigambo subhanallah nga ddalo ine ensonga ekikwogeza noyogere kigambo alhamdulillah nga ddala waliwo ekikutudde mu mutima noyogere kigambo la ilaha illallah ddala nga waliwo ekitutta amagezi go njogere kindeke ki bwe tubaffe abaali abaana mu myaka gy'ekyenda ffe tumeze envi mutabani wange ali myaka abiri ebirevu naye bimutandise mutabani wange
otunulira omwana gwemuzadde jjuza okukakana nga temusimbye ettenti awaka nga Fatuma bamutwala. Nebitegeeza ki erifa abamuzaala? Gwe yayitanga taata kati boddeeka gwe gwe wayitanga taata n'okulisayo taata kati boddeeka si gwe gwe bakulisaayo. Kawala ko wakati mu kasitula nga kazizo okukwaniriza okukulisaayo, kiki ekijja mu magezi go? Kateeka mu kifuba nakuwummuza. Byandisinzeewo. N'oyogera ekigambo la ilaha illallah nga waliwo ekitutta amagezi go. Obudde ebbanga lyonna butera otubeerera obutono, naye Qur'ani eyo, Qur'ani eyo weerwaneko. Sala buli magezi, kola buli ky'osobola oyige okusoma Qur'ani. Ebikwata ku Qur'ani bwe tubyogerako munaye, mulimu abanyiiga naye talinayo birala, mpaayo. Sebo, tugambe nti mu kifo kya Qur'ani teekawo bino jangu, ojja kunaba nga nvudde wano. Anti Qur'ani okiyitirizza oba okisussizza, nyigawo. Gwetubuliro kitabo ki era kyani? Qur'ani yo tugiveeko twogere ku kitabo ekyo. So the mustard seed. Kale bani Qur'ani eyo, Qur'ani eyo bino mbyogera weemanyi bulungi nga bwe neemanyi. Naye nga lwaki tumanyi kusoma Qur'ani? Gwe weewa nsonga kimulye kukakasa nti tugendera awo. Haji Hamza Dirisa Fatuma emyaka 32 ze solatana alhamdulillah, okwebikirira nakwa alhamdulillah, nekirevu nakyo funziza Qur'ani yaddi, Qur'ani yaddi. Oyinayo obudolozo obulijja nga bote bulinamu kirimu boteeseteese nga buliwa bwe bali kuwa ekitanda obwo budde busoboka? Oba biryanguira mu kabuli Qur'ani otugani tugikuteeka emitwe etwe? Qur'ani, Qur'ani tulibu byonna bino tebiriko seka na atali. Bw'oteerwa nako lunaku luziba nga togitunuddeemu. Baseeka la atusaasire najja wano mu maaso ne mumuga nti gitusomere mungu ogitunuddemu ondabira embaga. Sagala kwebula seeka yenna. Nendoza ne seeka yeerwaneko mu Qur'ani. Goloza lwaki buli seeka tasaza tarawe? Baba bize. Atusaza takerewanga mu oba talemwanga kujja imamu n'ajiyimirira n'omute wamuwulira. Wanji. Seeka lwe yabakwatamu seeka wa mwoyo. Kakati Qur'ani. Bwe tutamanyi kusoma Qur'ani, tuli kuki? Bani omuzadde omwana takumalira kubaba mbwe twerwanyerwanyeko tututeyo baana. O ekyomwana kyoba okimaze n'osigaze ekikyo. Bwe twerwanyerwanyeko abakyala balina darasa gye basomera, omukyala bwe yeerwanako gwe ng'omwami oba owonye okuvunaanwa ku yirimu y'omukyala n'osigaze ogugwo gwe. Abayi mukyala obwo asala gwe tosaala. Abaana bwe batandika okusala gwe wabivaako ne Qur'ani. Olusoma lw'abaana terumalira taata ng'era olusoma lwa taata bwe lutamalira baana. Baseeka bangi abaana baffe, abaana baffe tokemebwa n'onoonyereza ku baana baseeka gye basomera ekyo. Tokikola, tokikola, ojja kufundikira nga ogukidde mbita saana kukakana nga tobuuza abaana baseeka omugenzi nabo baseeka. Abaana baseeka omugenzi obasanga basibye malaasi nga neyasalo nda tebagitandikanga. Bani Qur'ani emundeka enjira emereko anno munnange fabafuna okukosebwa nga eyogeddwako ekkaatiriziddwa
feba lwadde abasokerwako nyini kirwadde buli lwokwata mu bwawulirira ddala nga omukoze bubi nnyo kati ate abeerwanye rwanyeeko mwana wange bino ebigambo banyumirwa okuddamu biwulira bibongera amaanyi mu Quran. Obadde okimanyi nti buli nnyukuta gy'osoma ng'ogirabyeko buli nnyukuta gy'osoma ng'ogitunuddeko eriko empeera kkumi. Suratul Bakara wetandikira alif yesooka, lam ya kubiri, mim nyukuta ya kusatu, alif lam mim. Ennyukuta ezo satu yenna zisomye olusoma olulabako alina empeera makumi aga, empeera makumi asatu. Ziganire ku kyezo bane tuwerwaneko Qur'ani eyo kanyongera ogikkaatiriza fenna tugenda gibuzibwako mufuti, imamu, regional kazi, simanyi kadhi, supreme gundi, amir, cheyamani. Fa'iddi lissu'ala jawab, ekibuuzo ku Qur'ani tukitegekere nnyanukula. Bal bino zo biwulire emirundi mingi ebibuuzo ebikulindiridde nga bye birindiridde imamu, supulimu mufuti, simanyi ne mufuti ne gundi eyavaako ne gundi eyawummula ne alhaji gundi, ebibuuzo ebitulindiridde mu kabuli bye bimu. Tulina papers nnya mu kabuli, olukusaayo kwate kalamu n'olupapula tandika. Obukakali bw'ebibuuzo ebyo, obukambwe bwabyo, Allah yabituweereza. Ndowooza tulivayizinge. Yabituweereza tuyiteyitemu. Akaseerako bitubuuza kagenda okutuuka nga ddala awangadde emyaka 5-4 ng'ennyanukula ye ku bibuuzo ebyo naddala ebina ddala ayanukula olwanukula lwa myaka 5-4. Mu pepa zezo tuina mpepa ya Qur'an, tuina mpepa ya Qur'an elimu sections, elimu section ya tilawa ensoma, ensoma suratul baqara aya 12 Allah kat alladhina atainahumul kitaba yatilunahu haqqa tilawatihi, betwasako Qur'an mukobalabiranga yatilunahu haqqa tilawatihi, bajisoma mbutufu bwa kujisoma. Abalala baganti yatabiunahu haqqa tibaihi, bajigoberera mu mbeera ya buvunanyizibwa, bajigoberera mu mbeera gye balina okugigobereramu. Allah kati ulaika yu'minuna bihi, aba abafaanana batyo be bagikkiririzaamu. Wamai yakfuru bihi, yenna atali abo akabonera akalaga nti yakafuwalira Qur'an yagiwakanya, fa ulaika humul khasirun, be bafaafaaganiddwa ebyabatwalira obudde bitali Qur'an bibasaze. Qur'an erina sections yo pepa, erina sections eine ya tilawa, eine ya tafsiri, byosoma bitegeezaki? Gwereka kusoma kuniguuka buniguuzi. Ntero kibuuza kino, kawalako piwano ne kakulaba eddakikangaano oli mu Qur'ani obuliddemu anti baatugambyeko, oba ogiwunziseeko gizinzeko ne kakula ddaddi nti aha Allah atugambye ekimu ebyo. Oba otunula otya Yasini? Fese efa bufyo katisi dekaddangamu bikubuuza, okasubiza busubiza nti nja kubuulira ddaddi nti aha Allah atugambye ekimu ebyo. Akanga mwana wa oyinza okukema olongake nokaga nti tewali tewali kyagambye, oba oyinza okwevaamu masajja nokaga nti simanyi ekyangu ki. Fatuma aha simanyi. Kakati leka tubyogere n'omumbeera yakubalaata
Fawasoma soma abagezeza kusoma soma mu Qur'ani etegeza ki? Obude bututwala kanti ndigwa ya Rabbi Saballa atugase na kasera katonotono. Qur'ani ekutendeza Allah jetu atandikide. Seka Qur'ani bojisomwa obitegera. Gobado kimenti mbitu tawanya Qur'ani kujisoma na butajitegera. Enga tutuziteka mbuvera lwa butategera Qur'ani eyo obakuma buyonjo. Abai kuma buyonjo. Yisi mono gosa de na yisi mwangu. Yisi mono gosa de na ye. Tulikudala nge ngate mne bojiteka wali na lano jiteka wali. Yisi mazikunganyi. Bwebiatu kawo. Tugula buvera. Kakati atali msinambu wakubuza ndi msinambu obuvero bwachi. Mwanga nchoma nyife tuliba yonjo nyo. Allahu akbar. Amplifier mizikiti yon nazili mbiuma. Nekufuru nene. Nenga bajikwe, amplifier bajikwe kasani. Asani yakasi namuka. Nedda. Seka. Nino msilamu mwono nalina ye vigezo vili mdunia ya Rabbi. Nanga tuina imamu wafe mkube ngato. Nuka yee achikora. Nga baka mku watanemi gogo. Imamu. Ba imamu nsasile si sura kutiobora imamu yena. Qur'ani tetegerekese ye yandi tuganya obutambuze Jamiru wasuza ko Qur'ani ato mchala gwawe wangala nete ya muwo ngate Qur'ani ekola ki esulako kati esulide koki obo mulabo yo Jamiru nkirevu kikome mchala gwaine kasimsira ngane Qur'ani muro kaite vamu. Kakati obevire muddala rumu twevuruge rumu kwa kaka bali Qur'ani ina message ngajisomye wote kwa kubawe bichuka ava mu Qur'ani kumacheda chikazana waro byetute kwa kulabira kontu oh chichi Hussein ngatoli wa bulijjo kumbe kumacheda kademo chi mu Qur'ani. Na kera kumachana na hitabu ya mubanja. Ni yeto ndida beyeto ndida. Na subiza basubiza. Ni basa sudi na koratia. Na basubiza. Mezi kwa tiki. Medi chichi. Kani Ngali yake demu Qur'ani ya alieri tudemu. Ife ya fe. Muno nyamuzi kitimu. Na basumiba Qur'ani. Echiapa cha masjid. Tuchitere sani na avula. Wanji. Echawano, wano wenyini. Tuchitere sani. Gwego kaka sani tutuchimue. Nange simu manye. Wanji. We kango muzikiti gonabwe gutu de. Gukirizi ganyizanti echapa. Tuchue godi fule. Kubalo oya. Tuchue royani. Godi. Era ne tudde ko tulone ne twebakira ddala bulungi kati ekyapa kyaffe kiri mikono miki ewa twakira demba n'amateeka bani Manuel nande John Kampana and Kampana advocate. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Feba na Qur'ani abata kyatuma mitwalo 10 gitwalira gundi najja na nkumbi gomanya dali ko tuli abarabu abatu esize miziki tujizimbire wanu gomanya tubakoze. Sekaguni ne sekaguni bachebuza basobola kusingana ku mukolo
Seko na ina Qur'an jia soma ndana, nuna soma ndana. Wanji. Baseka Qur'an yaddi. Etali nsome busomi kuyitamu. Qur'an nsome nteke munkola. Yaddi. Allah feba abuza basoma Qur'an. Abata tegede bie tugambie. Obaba bitegede netubi wakanya. Allah feba abuzant alaya dhunnu. Ulaika annahum mabiuthun. Mukozebio nabio mukozeba seka. Mukozebio nabio mukozeba imam. Mukozebio nabio mukozeba mwabasinam. Alaya dhunnu ulaika annahum mabiuthun. Owanga denu mchala talimu wowe. Owanga denu mchala talimu silamu. Sereza gundi utuwazile mena. Olwani lawa singe miziro jafe, jizito wanyo kusinga Allah. Wengabi alie ngabi. Nina juzi yanga tine nabi yalie dida. Sallallahu alayhi wa sallam ambu yalie dida. Nswa swa. Nabi yaliye dirachi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ochogera ngo genderera nabi ya gamba sallallahu alayhi wa sallam. Man kathaba alaya mutaamidan. Yenate kanga ke gambo liobuli imba mbo genderevu. Afunobu tuze mulino. No, anonyaka tebeke. Nabi yaliye dira nedda sallallahu alayhi wa sallam. Tayayina muziru. Wabula ngo muntu. Ya ina biya atalia. Oluo kumuko lobo bi. Oluo kumufana nilobo bi. Muntu wa dembo butalia mambe. Mambe mfana na yayo butoba na mutima tulika. Tochima ibo chifana na. Botanywe za nyowe kanga techirise. Katiojale mereduo kuliachari doru mfana na yacho. Oluo mmeme yentono. Wa dembo kundoza sikuwe kuitubo kwedira. Katibanji obu wangu abu wafe. Bwabei, buzito wanyo, yensongarwa chine chipando china mudiru. Bwabe nkevu kabaku bachi. Nina wali kurugodo baru ita kabaka anjagara. Ndaba wabu ebibombe biyavuli muziru. Eche nkevu kasimna chila ba. Wachabuze yao atubumbira yomu umbo. Dunieni. Okwedira kuzito yenyo olwa Qur'an eno batategerekeka. Okwedira tetuganye tujja kwedira batusana tweddire. Ninga tweddira wansi wa Qur'an. Etubulire. Yo bakabiru ki akenkebuka. Nama nyage nyine. Njagala mulabe ko atuganti nze guni nedirachi nkebuka kakati yebu ajedira fene tujikola chi monsasire ndi msajja muganda temunjogeza bita sana. Message ya Qur'ani tenategerekeka. Bwetegereke kwa msiramu ye mubulira byateko kweddira diru ateko kwatagana n'obuwangwa bwe ne diru abwerekereza. Qur'an iyo jatumalira obudde bungi kuba ebyayo ekitufu tetusobola bimalayo. Ebigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah nebirala tobijanga ku lulimi wabula salaka speed kwobyogerera. Banji speed kwe tubivugira. Katumaru kusara. Onyambe buyambi otunulire neibao. Chemura angajira. Ati. Tomutunuli na vao gwe. Vakuru gezi. Tomusimbe iliso. Nejo mura angajira.
ngababa ganti sorabwe gwa odingane bigambo subhanallah alhamdulillah allahu akbar kati byabako bomura bagira biki bintu siku ogomuza nyo nawe olwalabo ganti subhanallah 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 olagawa kati Allah natunulira muslimu omwetaavu ye nebizu bimuli wano nga yagira ati akolere ki tusale speed Allah tagenda kuvunana muntu yenna nze ndio mukubata kiriziganya na kaladi lwaki Allah tagenda kubuza muntu kuvunana muntu yenna ataweza muwendo tirwachi kuabula ko ogumulwachi waleta chenda mu mwenda yitawugena mmuliro tetu sibitu ngera bwatagenda kuvunana yayisamu ebiri nti omutima gwe gwali guleta obuladi 10 naleta 10 mu ebiri nedda chakubiri bino byetukosa biyungo byaffe bigenda okuziikwa naffe leka mbujulizi bwebirutu wako nga bimuku bya wakoze sanga awa wowe nyini kumuwendo tokeme bwanga batero tutero kubuza abuzibwa abaseka abamu olwayiri mu basajja batunaboje bayina tetuyina yo muwendo gwasalira nti gendo letela ilaha illa Allah kasanvu aha obaddo kimanyi nti ogwo muwendo bwogwesalira n'ogulemerako gutta makulu ga ova ku makulu ga byoyogera nodda ku 8, 9, 3, 5, 10, 12 ekizibu ne kidda ku muwendo ng'ate ekisinga okulwa amakulu bigambo byoyogedde twogere ku Allah olwogera nga luggule teweesalira muwendo kuganti ngenda kusalira nabbi sallallahu alaihi wasallama emirundi 12-5 gwe gamba nti ngenda kusalira nabbi sallallahu alaihi wasallama kireke gwe kikole ngenda kuleta istighfaru kyoba okola buwulira okuyingulikira okoyedde ku mirundi emeka simanyi zendesi istighfaru ova kusalira nabbi nti sallallahu alaihi wasallam emirundi emeka nti simanyi nzi musalidde ekigambo ky'emirundi abamu kyatujja ku mulamwa nyina okuziika okumu kwe nali neetabyemukko ne kunnema baseka b'omugenzi beebulungulula mayiti ne baga tugenda gireetera ebigambo la ilaha illallah emitwalo 7 kuziika nakukongokako abaana baleka bali kwebiri kitundu kakati yesa tuwe kitundu simanye ne kitundu ejisigadde ninzikiriza nti Allah wange nziise ng'omuntu kyekyandese n'ebinnemye nga mpunzi kankubira kubira ebigambo byange Allah tumwebaze Allah tumwebazenga ebikwatagana kwebaza Allah tubyogedde mirundi mingi faba byogera n'ababiwulira babiwulidde mirundi mingi wali ofunye yakadde akeebuuza nti naye ddala mubibaza Allah mwendi bw'oba obadde tonnaba nfunirayo eddakiika ng'oli wekka weebuze nti naye batuddiŋŋanye nnyo ku kwebaza Allah ddala mubibaza Allah mwendi buli kyebuuza nga ddala kiva ku ntobo ya mutima kigenda kufukira entandikwa y'okwebaza Allah era yonna ebadde ennaku yo egenda kuwona anti entandikwa yaneebaza Allah kukakasa nti buli kyalina mu bulamu Allah kukakasa nti nebyatalina mu bulamu Allah byetulina mu bulamu Allah nebyetutalina Allah ebyo yentandikwa kukakasa nti buli kyolina mu bulamu Allah nebyotalina ye abasinga obungi tetu eyenkaka entegeera enkakasa si yetu kumimwa byetwogera nenga ku mutima
Chovola mambulamu wafe. Tuinabe tuwati kebirunji Allah biyatu kolera. Abachara banji babiti kafe bababwe. Atena fedane tubieti kerola bidadaranga guwa jannansuga mucharo. Bimutawana koka tono nyo nganti nansuga. Nansuga. Neboko maa. Mukazi watu uruwa kote kabyo nabia biyari na afukamira. Tata zaharati chichi. Ngarabi radaranga bovambula muwe awedi. Neyera bilanti chalike chisera. Angate muma nyiganyi. Obula mbu alibu tambula. Ngarabi chisoro kutuke chisera. Angamuwa ukanyi. Gwemichara guwa soko kwa saliru dawa. Mama wabana bubali. Omuchara, tata wabana biwa soka haliruddawo. Obulamu bwe mwaya ukana bwa banange buli ketu ina mubulamu ani nebye tutainera still Allah echecho Allah na chituwa ku ntobo yo mutima ne chitura nyo ne chitura mu ntegera ya fe wallahi ogenda kwanguirwa ebisigadde anti olibo tegedde kamara byo nao musuratu nahl ayatan mubiri Allah tukantu wa mabikum min ni'matin famin Allah bulike muli nanga kalunji Allah nebye mutaina ye iyo bulamu akyabu tuwadde omanye nku yange zikiddwa olwaleero nsigire ekifaananyi kyagwe bazise mu mwanyi akadde kano mu mwanyi wali omuntu obadde okimanyi nti n'entegera yaffe tesubira kulaba y'omuntu kana kaseera obudde buno bwennyini sawa zizo ziri ziweze bbiri netugeza tulengerayo na mwandu atunyonyola bigambo kye bitulaga nti ddala abadde nakuyabba ye mulumye mututteyo webiri tulengerayo mutabani w'omugenzi omukulu ayinza kukozesa bigambo kyotukakasa nti nze siina muze gwonna nze taata annuma era nga akulumira ku kabbuli sebo tetunagana akulumye nnyo akulumira kabbuli fe Allah atwaddeyo omukisa baseka mzata gwagwao baseka luwemba gwagwao kitange gwagwao ogugwo esawa yonna bannanga obulamu kakisa akateekateeka gy'olaga nkoze so omukisa guno kula bulanga bwe neerabula ku nsi leero kwoli enkya toliiko ebitutwala obwongo ebitutwala ebiseera ebituta amaanyi gaffe tewali kigenda kuyimirira nga toliiwo nedda kiki nzigiraayo ekyo nga nti abaana bange okusoma kwabwe kukoma ku nze Siram yali mukwano gwange yali muyizi wange Imam Faruku yali wakunabukeera yali yafa 2017 December yazikwa 3/3 Allah yamusasira leka akoze mikwano emirungi Allah asasire mikwano gya Faruku bekola mu omulimu nkyala yamuleka mu muzigo niba muzimbira bakola bubi niwe tekisira tekyali kinene nebenonya mwamu wowa